Mwana wange bampisa nnyo. Bwe kiri. Balagira ddala nti bavudde mu Busiro. Bwe kiri. Ate ne bamanyira ddala nti bazze mu Buddu. Bakanyoledde Busega. Ne bamanya nti buli wampisa afubutuka Buddu. Bwe kiri. Nabo bazze ku maviivi gaabwe abiri. Kambasigeko mu kiba. Ate nno omwana wange ampadde 5. Ampadde n'ettaano. Taata, Weewaawo. abo b'olaba. Weewaawo. Tebatera kubiibya biibya. Naye olaba babiibiza olwaleero. Basembayo okubiibya. Bato yali Kololo. Bato ya sipa ya gundi ono. Ah, Shiba Shiba ne Kalungi munne. ne munne. Naye ani yasinga? Nze saabiriimu. Tewabiriimu. Saamanya ani. Bakulu babapeera entambula, nabo Taata. bagambye tebabimanyi. Nnyinaze. Akati ono gw'olaba ono. Ono. Ye Spice Diana. Oyo. Ennaku zino yafuna ku mubiri mwattu. Yafuna ku mubiri. Mwetambula Abatakaasi. Kakaaya naye gendayo nga gwe Yozefu. Onoowulira. Bakukubira engalo b'okuta nabo. Kojjange. Nakate gy'ali. Twasiimidde ddala Nakate gy'ali mulungi. Bannange engalo ez'amaanyi n'akaluulu. Emmotoka Awo ey'omuleese- nsaba abatakaasi mumpeere abaana abo obugalo n'akaluulu. Taata. Wangi. Wabaddeyo abuuza mbu ate ente eyamuleese, emmotoka eyamuleese yo weeri. Anti era eye kyalabyeyo kyayogedde. Kyatalabye takirabye. Nze nange mugambye bugambi. Tibakugambye omukazi Nnaalongo ng'obuuza nti ate yazaala babiri. Waliyo bakazannyirizi baagala kujja. Ate ba- Mwana wange sembera, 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 sembera. Sembera mwana wange. Sembera, sembera omwana mulenzi gy'ali. Omwana wange ono mumumpero. Ssebo muko, kukwasa enkoko eno. Eyabadde abuuza nti mirimu yayogera, wulira eddoboozi eri. Olw'okunzizaamu obwesige, n'ompa mwannyoko Justin Nanyonjo abeere mukyala wange. Nange nkusuubiza sirikuswaza. Era enkoko eno ngikuwadde, ne bino ebigenderako byonna bya kusiima. Ebyo byonna bya mwana wange, tomusuula eddalu. Taata. Wangi. Ebyo byonna ebirabo Weewaawo. abiwadde mutabani wo. Abiwadde mutabani wange. Era katuwulire ku ddoboozi lya mutabani we ali ne Ng'asiima. beebuuza nti omuko ayogera. Ayogera. Nange nsiimye, nsiimidde ddala nga Weewa. kuba mwannyinaze. Omumuwadde. Omukuume bulungi naye akuume. Weewaawo. Era taata. Ssebo. Taata. Wangi. Omwana mulenzi ono omuko tulina ekibuuzo kye tumubuuza. Bamuzaala yekka. Bamuzaala wekka muko. Mwana wange nga nazaala abaana. Agambye nti babazaala bangi, nange ne ŋŋamba. Weewaawo. Kamukwase ekisero kino. Enkoko zonna ezisigadde. Agende agabire baganda be. Agende agabire baganda be. N'ekyo ekisero mwe tuleetedde. Mwe muleetedde. Banaatwaliramu ebitabo ku ssomero ng'okusoma kuzzeemu. Ekyo kikulu nnyo, ab'ewange bakumpeera obugalo. Best man jangu. Weebale kubaduumira kuzza baana ku ssomero. Abazadde mwefiiriza bingi. Mumanyi, mwenga Wano we tujagambye. Birabo, mbiina wali nesa. Basooke basemberere. Mwina mwana mulenzi mirimu ye. Weewaawo. Yawaddeyo ebirabo byonna byonna mu nnyumba. Kyokka ekirabo kino Weewaawo. kyakusiima taata. Weewaawo. Taata yeebale nnyo, yeebalire ddala Weewaawo. okumussaamu obwesige era n'akkiriza omuzaala mu maka muno. Buno obugalo buva eno mu bange be nninako obuyinza. Bazzukulu ba Mugema mukubireko omwana mulenzi mirimu ye engalo ez'amaanyi. Weewaawo. Taata ekyamazima, Weewaawo. oluvannyuma lwa mirimu y'okuwaayo ekyo ekirabo, next time, sumulula kino ekirabo mu maaso ga taata mwogezi. Okakase obanga ddala si gwa ddala. Baana batakansi. Omwana aleetedde ddala oli yennyini. Lijja aluwa. Sebyuma. Kwako gwagambye mbu nze nnimba. Omwana wange mumumpere obugalo. Taata musaba. Omanyi? Njagala kati agambe abantu. Agambe abantu nti olimba. Nti ono omusajja wa mazima talimba. Ye kati akyogere. omugole. Digida. Otyo. Lugonvu yangu obu. Obalulime nakusanga nga tuli mu dance. Enkusaba tuzineko nawe umunyigo squeeze. Bakuba kyengamba, olabika nga atakyenga. Ebimanya buli kyoyenda. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Mwana mulenzi. Wangi taata. Omwana ono okuva n'olwaleero kati bafuuse babiri muye. Era tukwata ebbaluwa eno tugikwasa omwana ono nga kyekipalati ekiraga nti obwakabaka bwa Buganda atuukiriza emisoso gyonna egisaana omwana omulenzi nti n'abazadde bakkiriza ng'ebbaluwa eno yatwala mu ekereziya ng'atuuse olunaku luli nemweyimirira. Nsaba abakulu mukwase birimu ye ebbaluwa eyo. Banne engalo ez'amaanyi n'akaluulu bakwateko ne mu bugalo. Weewaawo. Otyo tweyanziza tweyanzige. Sebyuma mpeera omwana entambula ddeyo. Baby, tambuza tambuza zimaito. Ngenda jogenda, agenda fella, afella, afella, afella juna juna genda. Agenda meke, ameke, ameke, ameke nebo kubo mwenda. Agenda fella. Omusoga agamba ne gumumenaamena gwamumenaamena laba bwawa okuwandagala alyoka alyoka avaamu ebigambo. Otyo tunuzaako gye bali kamera banne ekiri eno maanyi ga mukwano, maanyi ga mukwano. Naye n'osaasira omwana omuwala, omuwala ng'ali ku mukolo guno, ali ku nsi kuno, ate bamuwangayo yadde akamuli k'amakaayi. Naye laba omwana wo bye bamuleetedde gololi. Abeewange bakikubidde engalo ekyo. Taata omwana mulenzi agenda kuyita mu bwangu ng'omumpi agwa, ate anaalwawo okutuuka ku ttaka nti limbadde wala. Kale mukulu genda maaso mu bigambo byo, kwata akangwe, lindako okugyayo empeta, kwata akangwe oyogere. Oli bulungi. Oba ne kano wandika kimye mwana wange tuwulire ebiva mu jaasi. Ngenda kula n'empeta. Wangi. Era agenda kafuna. Nsuubiza. Saagala yadde buli saagala muntu yenna. Adde kukuzannyirako. Wangi? Okuva leero, okuva na leero. Ofuuse mukyala wange. Taata ekyamazima